C'est bombo. Vous avez bombo. Omulide, toi, il y a un peu de temps. Ah, bah, c'est lui qui dit ça, Naba wujja obuki obunyama obunyama neke kintu twandi kintu tenyenye pasono naye osekati muna batanzola biko muwala na si muwala na tenze muwala na zaisi mankubulia what is it due muwala na muwala na ki badde mu manye myaka 10 abiri asatu yenkana myaka emeka 5 8 na wala na abantu nakomawa ali mwana ah Naye kugamba tokola ki toyongera mu supu oyongedde mu nnyo n'abatanzi wakanyiza abantu ku byalwasa ate osekerera sekerera abantu abeerwanako bwe tebajja funa ssente za kumukiika era baleeta balokojjaji baleeta bazannyi ba firimu bannayuganda nti be bajjaji ate omuntu azannya firimu ate ajajinga ate ebyamazina nti n'abatanzi kyobola yabadde balina Bana abana bagenda kufuka ekyokulabirako erinna batanzi eri Alex omukulu abantu bamaze bafuula ensonga mufune lesson wali osekaki ojjamulaba ku TV nga yeekomama mwanaye mulina talenti obadde ogamba nti no Uganda nzibu bali mu kukebera mazina na ndongole bale sibazanyi ba filimu muzanyi wa filimu wana Uganda mwatte ebintu bya media you don't need to stand the media. You need the popularism. Because you need hips and face. Basoma journalism wa. Simanyi bayi baba. Ba musoma. Anti muleta ba temuleta kwa ba mule mujuza ba certificate. Mu journalism. Eh, umukati miezi mukaga nga bakuwa certificate. Ngo ah, ojo kuba chini. Eh, neka to muzanyi we bina Uganda ate ya judge ngo mtu agendo ze ozina kaliography. How? Aizo kubabi manyi nga mwe yabiga di ya sala mpaka akizo manyi mbayo zo manyi atandise nezo chovola la yese sanga ina chala bi chama they are embarrassing a youth o ina foundation ina batanzi wandi situse ngale kisimukuru amazo kuogera nkumwe mwe nawo abuze na jela akakadde Alex mukuru oyogira kiyogera mwe ina kati akakadde Ebya jamisi nabala kigambe kya jamisi kigundwe nti nga mulira babiri nti mbera nti ogikyankalanya agaba kumpera obukadde mukaago ogende genda oguleko kimu wetereze oyehamu oyogera ngalonkalu oyo jajjaki kyobula abantu bakyali kunze nze njogera ngo era mwana nandyogedde buli muntu muwa omutwala omutwala nti banne genda ogule deodorant genda onaabe genda weekuute kubanga nze badde musambi wa kapira isima mbadde sina deodorant I must have had kamuvubuka netebanguba ku sukulu tiimu awo n'abayimbiyimbi e mubaka stage aba avudde wala tomanyi oba yalidde yatambuzabiderealusabiridde alusabiridde taimu yafeetuse osobola obyerabira oyinza okunaaba nolaba Museveni nanaaba nanaaba ndi muntu mukulu nanaaba sokoleke bwebakwita okulaba Museveni essimu yokka nti ya state house saategera byandika okuddamu otegera nze nga ndi ku state house ng'obudde obunaaba mbujjawa nga Museveni apise bweyeekyusa okitegedde sindi siri munaabi naye ogamba kati batuyise mu mpaka bayita life time opportunity olinga agenda okuwininga Rotary yes toyinza kunenya gambye sana aba ndi muntu mukulu ni wamala ku kyulu sirimuvubi wabayiso wabayiso utya kuba omukulu wakulindira bbanga olwokubanga nti tutukula all the time isima olabika wawunyira abantu abo nenda sawunya because nze sikola byennyanja sikola byennyanja bikalu
si sikola bilimu nze nkola mulangi okay okitegeera okitegeera era ku mikono teriiko n'abalejula nechegee ku olwo omukisa gwajja gwajja nti morning shower nti batugambye ku ttaano tulina kuba tuyingidde morning shower gyenamanyira nti wezukuka sadde nabye ninze kacyayi essimu yatemya n'engamba makdo tunanabanga tukomyewo omusajja ajja kwekyusa bweyekyusa jambu bwatukwata nabatenaba simanyi okyanaba nze nyinza nobika kati kiteeza ne bana abaana bana abaana eno lai babadde mukimba bagamba muliwo ku ssaawa nnya lwaki nkuwadde ekizampo wetwe Nurudini nti nno oyinza okuba osaba mulimu ku TV kituufu nofuna essimu ya Nurudini nekusanga ng'obadde otambula bibyo mu butuufu nga n'obuddo obuddemalega tobukola ki tobuyina nze we nali ŋŋenda e Bulaaya bankubira essimu nga ndi wali Wandegeya yali yidide nali ŋŋenda Wandegeya ku muzikiti e Wandegeya ku yidi lwe nafuna essimu ya embassy nti alo Mr. Isma you are free to pick your visa here at the Swedish embassy Swedish embassy eri wali ekikubo ekyambuka wali ku Buganda Road bwoti wallahi sasa alaidi omukisa guzze sasa alaidi nali ŋŋenda ku muzikiti ne bankubira essimu nempozinga n'entemanti nenzira ku embasi because kuone Allah subhanahu wataala asobola otegeera nti obwongo bwesiba ayinza n'okunenya ayinza n'okunenya nga tononye gundi anti kati ate nafuna n'okusaasira kwe kubanga ekyo ekintu nali nkirindidde ki byosaba abikuwadde akikuwadde obizanyidde ate omuntu ankubidde essimu ku ttayimu yennyini kati oyo omuntu naba banenya gwe balina okukola ki okunenya bo tebajjafuna lwasa tebamuyina nenda batanzoni ebyaddala omuyinako simuyinaako kantu konna nze wenti wembuulirira ensi wenti nze ndijjajja w'abaana nkubuulira oba oyagala oba tokola ki oba toyagala toyagala nabatanzi agenda kunsangawa nabatanzi ze mukwano gwange muveeko siina mumuvaako ye mukazi asobola okufuna lwasa okiwulira nkiraba namwasa ensozi namwasa ensozi namuwa sente naye naye bano abaana abalenzi balina kwerwanako buki bwerwanyi nze nsambye ku mupiira siyinza kugamba siwunyangako nekyenjagala otegeeza Alex nti tebaabunye kusinga suweji kati Alex mukulu yabaswaziza yakoze bubi nnyo yandibadde alina osituka n'abaleka ne bayimba manya ne bazina n'ajajinga performansi n'abazza wali wabbali n'abagamba mulina bode disorder tenganyiza kukola ki kumalayo birala kulaba bulungi emiliyoni yiino mwekoleko tolina kyogabye ate ovuma ate omeze n'okuluma n'okola ki n'oluma owunya ekyo ekintu kiyinza oletera omwana omuzungu okukomitinga suicide Alex mukulu ne bakukwata nkubuulira kubanga mu death e Bulaaya batunuulira motive omuntu yavudde ku ki kigendererwa ki kiki ekyamuleetedde nkugamba wano uganda tulina ability to conceive so many things tukulya omwana omuzungu n'omugamba bwotyo oyinza okuddamu owulira nga yeekasusa okuva ku kalina ey'okuna paka ku ttaka poliisi n'ekukimirawo talina gawunyira bantu yaswadde nnyo yefiirinze worthless nothing useless okitegeera kyokka ng'oyo omuntu okutuuka okuzina otuukawo ku kyalo kyabwe abantu baba bamuyita dasta mwe mutege mugenda olaba abantu sitae nga kyekyalo kyamuwadde obwaki oba sita genda olaba omuvubuka eyimba simanyi nansikombi weyo kalungu masaka ewaabwe sita oba gwe tomuwadde awaadi ki naye ewaabwe sita mwe mugenda omulaba omuggyayo omutijisa ngayakubakubadde obubagabwagabwoko kati abamuyita sita bonna ku kyalo wabayiye emitima wamumazeemu amaanyi ne ku kyalo kwabeera tayagalako awunya abayimbi abalina biscuit music bakulisito panda bakozedde ennyimba owunya omuntu okule bagenda mu adolescence olaba omwana yabeeranga bubezi nambalabe natyo soma bino byetwogerako nga twempawalinga abawala just menstruation period okumuyeeya omulundi gumu gumulemesa okudda ku ki ku ssomero kyovulaba tupulikinga nti menstruation period kintu kya bulijjo
abana abawala bafune confident ne wabazi na tekimugana genda kuki kola milimo je ne kalicha yali yakivumirira nnyo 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 ngero mwana wakifuna omuwala nokuchogera ko mu bantu kintu kibi nnyo kakati ne kiretira omuntu to be demoralized galinga nga yashereteddi aha yet this is a natural process. You get it? Mpulira. So katetuiza kuencouraginga bintu ebyo nga tuli mukunonya talent. Oyo mwana tebayiza kusonyiwa Alex mukuru. Mm. Ne boyagalotia. Mm? Mm. Bo kati abetondere. Eh? Abetondere. Ayokola pia.